sebo owekitiibwa mwami Museveni tukolere ekyafaayo kimwotu w'ekirabo ky'omwaka nga ba pulezidenti ab'ensi endala zonna abaana bafe aba National Unity Platform obate tewayo tokimanyi tolaba mawulire tebakubuulira bakulimba bulimi nti awe nambole bwafiira w'abantu embangi wa sports vyekireka bagoba abantu abasukka 15,000 bagoba abantu abasukka 15,000 bali ku nguudo bayayana eyo gavumenti gyotwala ekyo kyekirabo ky'omwaka kiwali wadde abantu n'ogamba nti abantu b'enambole be bagoba mu katooke babasasule tukolere feva ote abaana ba National Unity Platform nsaba buli akafuna akatambuze kamutuuke ko pulezidenti w'eggwanga jjajja w'abanna Uganda abazzukulu bo sibira makomera nga tebalina musango ng'olemeddwa okukwata pulezidenti waffe owa National Unity Platform atukulembera okwambala obukofiira n'okwata bana abaana batalina musango naye nga buli wagenda ne ku kisaawe ayitawo ng'abwambadde olimba kati abantu kiki kyoyinza okubagamba ye ekyenjawulo sirina kyenyinza kwagaliza abantu ng'abaana ba National Unity Platform bali makomera mukama wange ebigambo bino tubyogera kubanga tumanye ekkomera kikitegeeza nze nali eruzira mmanyi ruzira kyekitegeeza wazibuzibu kakati bw'oddira omuntu atalina musango n'olekerera abantu basobi abalinga batta abantu nga bali wabweru okiwulira ensi eramula bwetyo y'ensonga lwaki olaba sobi baamulamudde batyo Mwini Uganda, tukwanirizo kufaibweru, iranga tulibete ftefu okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atena kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutu sewa keuo, tuwe yune. Atena nawe, atekateko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze, okuvira dali waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudamu kumenyika na migugu, ngeentambula weri, tukuvira kusimu, noti msambu noti, nkaga mumusa. Sanvu chenda munya lusanvu abiri mumwenda oba noti msanvu munana abiri mumwenda atano mobili chikumi atano mutano kale nze Sonko Muhammad chongere okubaniriza ko mukutu gutanti kwetuli Myra Angel mabega wa kamera tuline honorable Kakooza Fred the man kansala gutuli naye kansala akikirira abantu b'ekibuga kyekireka ku lukiiko olukulu okula district ye wakiso wakiso district yasinze okuba enene Wabaje chaina wanga district nene mu district ezili mu Uganda. Simanyi oba wayinzo ba enteekateeka enzo jikendeza ko oba bitia. Bingi nga tumalako omwaka ebadde bitambula. Tuyogayoga nammwe abafunye ebirungi. Nammwe abafunye ebizibu ate tubasaasi atunakwalira wamu nammwe. Ekibiina kye NUP kyakoze enkyukakyuka. Twalabye mukulembeze waakyo ng'avuddeyo alaze Joel Ssenyonyi. Nga ye leader of opposition mu parliament omukulu Mathias Mpunga nga awomuziddwa muko nebirala binyo omukulembeze gwanga juzi yavuddeyo nayogerako ke eri eggwanga remarks ze nga tumalako omwaka twalabyeko abaana bagetto ababadde kololo ne bavaayo ne bafuuwa ekikoola ekyobutonde kyere awo ne honorable Kakooza Fred Kakooza omwaka gugenda ogulaba engeri gye gutambulamu gukuyisiza gutya Anze sina buzibu na mwaka. Toina na buzibu. Wantu so kuba buzibu kwengiru bei ya njili. Basabu ne banyabo. Yenze Kakooza Fred, the man. Kansala w'ekibuga ky'ekireka mu Namugongo division. Kira municipality nga nkiika ku district ya Wakiso. Mu lukiiko lwa Matia Lwanga Bwanika, doctor. Oba governor wa district yeyo. Era nga nze chief whip. Owolu yo luwabula government mu district ya Wakiso yonna atengo liwa kibina ki NUP atenga ndi wa National Unity Platform kulembera ba kansala aba NUP kyenda mu mukaga I mean kinana mu mukaga wogattaka aba Democratic Party omukaga yiba kansala kyenda mu babiri abo benkulembera mu luyo oluvuganya oba oluwabula government Omwaka tegeza nti kanso yaba kansala chikumi muba abiri governor wa district yewe chikumi muba satu kakati chikumi muba satu botola ko chenda mba abiri abasigadde beba NRM kakati banabala bonna nze mbakulira mu kanso omwaka gutambula guguno tuguwunzi katutuse ku nkomerero yagwo ogula byotya kusaidi ebyobufuze bitunga bibitambula ekisokera ddala fenga abo opposition tuyisiddwa bubi omwaka oguwedde na guno gwe tumalako njagala kuyimirira wano
ntegerekeke bulungi obaka bwange bugenda wa president w'eggwanga lino. President w'eggwanga lino eyeu e bagamatya eyerangirira sebo w'ekitiibwa mwami Museveni. Tukolere ekyafaayo kimwotu w'ekirabo ky'omwaka nga ba president abensi endala zonna abaana bafa aba National Unity Platform obate. Tukolere ekirabo ky'omwaka abaana baffe be basiba nga tebalina musango nga gwe wateekawo ebyobufuzi ne bayingira ebyobufuzi ne bawagira be bawagira ne bawagira be baagala ne bawangula mu mbeera efaanana bw'etyo ate abasajja bo bakawenkene nga bali ab'edda bwe babayitanga bakawenkene ne bakwata abaana baffe aba National Unity Platform ne babasiba. Ssebo w'ekitiibwa abaana bali ekitalya tebalina musango tamanyi nawe bakwata trigger takwatangana ku mundu ne mubatwala mu kkooti y'amagye. Ekyo kikyamu tukolere ekyafaayo. Abantu bangi bakoze ebikolobero mu ggwanga wano abaana nabo bazaalibwa nga ababo wazaala ba Natasha wazaala ba Muhoozi n'abalala n'abazadde b'abaana bano we beetaaga okulaba abaana baabwe obakolera ekyafaayo eky'omwaka ota abaana baabwe nga tebalina kakwakulizo konna. President Museveni ta abaana ba National Unity Platform otukolere ekirabo ky'omwaka okoze bingi naye kino kikyaganye ta abaana abatalina musango. Aba abaana basibirwa bwerere basibirwa lwa byabufuzi bakwatibwa 2022 n'okutuuka olwaleero bali mu makooti abalina ssente be bava mu makooti era obalaba nga babata mu makooti abatalina ssente babalemeddeyo mu makooti. Emakindi kirabikirawo nti abajja ne bafuna abantu ababa beyimirira nga balina ne ssente be bata abatalina ssente abava mu famire nako eggwanga ly'okulembera eryavu kitegeeza n'abazadde b'abaana abo baavu tebasobola kubeera na ssente misingo gyeyimirira abaana abo. Tuwe ekirabo ky'omwaka Pulezidenti Museveni taata Natasha taata Muhoozi tuwe ekirabo ky'omwaka osumulula abaana baffe abali ekitalya osumulula abaana baffe abali mu makomera nga tebalina musango ate obasumule with no condition. Tuline honorable Kakooza Fred bino bigambo bye uncensored nga bageza kugenda mu maaso ng'ate abyogera. Nga tukyali mu kibiina kya National Unity Platform omukulembeze waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu yavudde juzi n'akola enkyukakyuka tulaba emitwe egimu nga gijja gundi bamugobye egimu nga bigamba bamutadde ku nninga akole kino akolemu okukyukakyuka wano. Okukyuka kuno kugoba kukyusaamu okirabo otya kyakulabirako eri gavumenti etegere nti basobola okukyusa kubanga ekyewuunyisa nti president mu myaka 80 mu gyalina akyusa abawabuzi be abato abalina omuwabula ate bakyusa ate ye eyalonda abawabuzi ate ne baba nga bawabula ye naye kakati mu National Unity Platform baba nga bo bakyusiza wakati w'okuwabulwa ezo ebyo yenkola y'ebibiina by'obufuzi okyusa nono najja n'omulala najja n'omulala najja ne basobola okuba nga basobola okukola gavumenti esobola okuwabula gavumenti eriwo okugenda mu maaso. Naye nze nkyali ku President Museveni gwe nabona otwala mu National Unity Platform okukyusa obukulembeze bwa National Unity Platform si mawulire eri bannayuganda nga abaana baabwe bali mu makomera. Okukyusa obukulembeze bwa National Unity Platform si mawulire nga abantu wano mu Kiganda mu ballots baabagobye ne babamenyera naye ng'ettaka libabagobako amini yaligaba nga ne poliisi egoba terina kyapa. Okukyusa obukulembeze bwa National Unity Platform si mawulire nga abantu bali wano mu katooke emanju wa Sports View be baagoba ne battira nawo nkiddamu ne batta ne tugenda ebugere ne tuziika omwana gwe baakuba amasasi n'abalala nga abasirikale abakuba ba gavumenti naye nga battirawo abantu nga bagoba abantu ne bamenya amayumba g'abantu abali ku ttaka ttuufu n'abatali ku ttaka ttuufu. President Museveni kola ekyafaayo abo abasajja bo bonna basesalinge. Wabadde oyogera ku mupiira ogugenda okubeera wano ogwa upcon njagala okugamba nti wayogedde ku kisaawe kye Nambole n'oyogera ku kisaawe kye Nakivubo nti akavubuka ako kakoze bulungi n'oyogera ne ku kisaawe kye bagenda okukola ehoyima njagala kutegeeza mu butongole bwe nti era kakutuukeko bulungi abantu tebakulimbireyo ebbali abasirikale baabali e Nambole baamenya amayumba g'abantu ne battirawo n'abantu nga ba innocent abantu abakulonda abakujwereza mu buyinza baba tirawe e Nambole nga tebaba sasudde wadde
minister w'ebyemizannyo, minister wa Nambole, nawe President Museveni, n'ekitongole ky'abajasi kiwawa okujja okutereza okuzimba ekisawo kye Nambole mu contract, baba wa contract ya kujja kumenya amayumba g'abantu, baba wa kujja kukola renovation, kyetwebuuza okumenya amayumba g'abantu ne battirawo n'abantu eyo yali renovation. Ne bagamba bagenda kusasula abantu n'essaawa ya leero teryabinyega. President wakoze press conference eyogera kwa pukoni n'ebisawo ebikolebwa. Tewayo tochimanyi tolaba mawulire tebakubuulira bakulimba bulimi nti awe Nambole bwafiira w'abantu embangi wa sports vyekireka bagoba abantu abasukka 15,000 bagoba abantu abasukka 15,000 bali ku nguudo bayayana eyo government gyotwala ekyo kyekirabo ky'omwaka kiwali wadde abantu. No gamba nti abantu be Nambole be bagoba mu katooke babasasule. No gamba nti abantu be Kiganda polisi be yatutte bwe batyo babasasule. Nga we basasula abeeri enowa ng'ogenda ekiteezi bayitawo yali kuvudde mutwe nga we basasula abo nabana abantu bali badde babasasula abantu bali kukuba babonabona abantu bayisibwa bubi abantu baleerwe kale n'omanya nti abaleerwe baziba bawoninga ate bagenda kuba wakasente naye bano be bagoba bano nga balina amayumba gaabwe nga bali ye taata ye maama ye buli kimu nende babagoba amajega gali Nambole ne gatwala abantu mu mbeera efaanana bwetyo eyo ye Uganda gye tuyaayaanira ekyo kitegeeza ky'oyimbirira nti mwagale eggwanga lyammwe Love Uganda, eyo ye love Uganda, ng'abantu basula ku makubo, abantu badda ku nguudo, abantu batambula bagudde ddalu. Tuwe ekirabo ky'omwaka President Museveni mu myaka gy'ensi, ekinaana n'okusoba. Abantu be Nambole basasule, newe kaba katono kata basasule. Abantu be Kasokoso Kiganda, polisi be yagobye, bwe batone balaja nango olaba, basasule. Abaana bafa abali mu makomera. Abaana bafa bali mu makomera nga tebalina musanga ba National Unity Platform. Tuwe ekirabo ky'omwaka bate baveeyo. Omwaka nga bwe gutambula ndaba ekintu ekikubira awo kawuka obwe buzibu obusinga okulumanga gw'omuntu. Tewali kizibu kyakubeera nga omwana we ali mu komera. Tewali kizibu kisinga okulumanga omwana we baamutta naye nga n'amalaalo togalina. Leeta omulambo ndaga we baamuziika nsitube muteeke ku kijja kya buwangwa bwa wano. Omuntu okuziikibwa ku kijja kyabwe okiwulira naye aba gavumenti bali wano baliisa bijanjaalo mpiso ebintu bino ebimu ebikolebwa binyiga abantu ku mutima fe abamu twamanya dda nti bw'oyingira ebyobufuzi okufa okuwangula ebyo byo byatteeka n'okusibwa okusibwa okuwangula n'okufa ebyo ki byatteeka kakati ebimu tetukyalina kyabulya mukama atuwadde omukisa tuzadde ku baana nga ne pulezidenti bwe yazaala abaana akuba kafana nyinga abana ababali mu makomera nyenga bajjalwa bya bufuzi tamanyi nawe bakwata mundu tamanyi nawe bakola kijasti akakofira nze njagala President Museveni jo kwate President wa National Unity Platform chagulanyi senta munga yamba da akakofira kabalet kuba yabakulembera kubanga ya kulembera okusinga bo kwata bana abana abali innocent naye President naba kungu ba National Unity Platform bakama baffe babwambala ne batambula ekibuga ne batambula emikono tembulira kye mubakola ko lwaki mukwata abaana bano ffe betulagira obulagizi nti yambala ate ne mubanga temukwata ffe ne mukwata bana abaana batanda musango sumulula abaana ba Uganda taba na Uganda abaana bannabyabu abaana b'ebyobufuzi nga okimanyi mu mutima gwo nti basibirwa bwerere President Museveni tuwe ekirabo ky'omwaka. Tuwe ekirabo ky'omwaka osumulula abaana bonna abasibirwa ebyobufuzi nga tebalina musango. Bw'oba oyagala kukwata bambadde kukofiira bw'oyogerako tandikira ku President waffe wa National Unity Platform okwate Secretary General okwate n'abakungu n'ababaka ba Paalamenti bonna oleka kutunuulira kiso kya mbuzi n'olekerera simanyi kiso kya mbuzi kirekerera omusi nekikwata omuki awo tujja okutegeerera nti ddala etteeka likola ki tuwe ekirabo ky'omwaka tuwe ekirabo ky'omwaka. Somolula abantu abali mu makomera genda ekitali otegeere nti abaana bali eyo genda kukoti ya machindi olabe ndeeta gye babaleetamu nga balinga abatujju etteeka terikkiriza muntu civilian kumusiba muteeke mu kkooti y'amagye naye gwe obikoze tewali ky'otakoze President Museveni byonna obikoze obimazeeyo sasula abantu be Nambole sasula abantu be Kiganda bonna babagoba bantu ba gavumenti yo polisi na magye
Abantu be Nambole, waluwo emisango egyawaabibwa, waluwo kubo gw'omulanga naye ng'abantu battibwa nga bw'ogamba lwe byonooneka naye nga tewali misango giriwo mirambuluko. Twagenda nze kennyini, twagenda ekira, ne batugamba mugulewo fayiro, ne tugulawo fayiro, na kakati yeebaka ekira. Tetambulanga, ekira ku poliisi, tetambulanga. Naye byonna, tewali mawulire Pulezidenti Museveni g'atalaba. Gwonna agalabira ebibadde bitambulawo byonna, Pulezidenti Museveni obadde obiraba. Bwoba obadde obiraba, kakati lwaki tovaayo n'okola eddoboozi eryawamu n'ogamba nti ntadde abaana ba National Unity Platform bonna. N'ogamba nti abantu be Nambole be bamenyera amayumba olw'okuba nti twagala omupiira ogwo. Okiwulira nti ogugenda okujja mu Uganda nga tugenda kukwasaganya n'ensi zino eza East Africa, Kenya, Rwanda, Kenya, Tanzania ne Uganda bwe bagenda okugusambira. Tineye ku lwabuubu banna Uganda, abantu be bagobawo olw'embeera eyo mbasasulidde. Bagende bafune oline wafuna kapoloti nga kali atano kwa atano. Asobola okumanya tu wanuweteko lubalu wange. Na yu wa mugoba na atambula chile erese bwatu. Encha bebana bano bebali mkutomerida kumakubo. Bebali mkumenya mayuma nebila. Atibu anagendo kuba babu kwati. Abadali na wasinzi roku gendo kuno nye chikumi omugobi yewo. Yalabidi ya bakadebe ya yebiona tolina wa uomotade. Batulaba nazze olunaku olwaleero kansala ono mukwano gwaffe nga twagala abantu abeere nga abaagaliza omwaka omujja tulina omwaka obadde gutambula butya n'ebigambo bwebitu ebitambudde era bwebiti bwe biri kati abantu kiki oyinza okubagamba ye ekyenjawulo sirina kyenyinza kwagaliza abantu ng'abaana ba National Youth Platform bali mu makomera mukama wange ebigambo bino tubyogera kubanga tumanye ekkomera kyekitegeeza nze nali eruzira mmanyi ruzira kyekitegeeza wazibuzibu kakati bw'oddira omuntu atalina musango n'olekerera abantu basobi abalinga batta abantu nga bali wabweru okiwulira ensi eramulabw etyo y'ensonga lwaki olaba sobi baamulamudde batyo si yeyekka bangi babalamula bwe batyo kubanga ensi etalina bwenkanya ebyo bye birina okukola kyinza olwaleero njogedde enkya bajja kukuga nti Kakooza bamukutte Kakooza bamusibye Kakooza bamusse okiwulira naye nga njogedde omusiraamu agamba nti bw'oba tosobola kwogera ekigambo kikoneko bw'oba tosobola kukikoonako kyogere bw'oba tosobola kukyogera kikyawe ekyo nkikyawa ne se kukyawa ekigambo ky'okusiba abaana ba National Unity Platform nga tebalina musango pulezidenti jajja wa bannayuganda abo abaana bosiba bazzukulu bo bawe ekirabo ky'omwaka nkiddamu abaana ba National Unity Platform bate tebalina musango abantu be Nambole manju wa sports vye chileka basasule kubanga bali mu kifo ekituufu we bali abantu ba Kasokoso Kiganda wa group police begobye basasule babereko n'obubuddamu obanga osobola okugulira abantu amatake ekiboga abantu ne babagoba ekiboga ne babeerawo sente mu government ezugulira abantu lwaki bikola eri ebbali ne bitakola ko wano wakati mu kibuga lwaki bikola bali ne bitakola ko wakati mu kibuga abantu balaba bategeera bamanyi nkiddamu ebyo bye mukola nga gavumenti ne muddira abalala simanyi bana balalo babazize no simanyi babagulidde ttaka simanyi baliba abantu balaba bategeera era bamanyi tukolere feva ote abaana ba National Unity Platform nsaba buli akafuna akatambuze kamutuukeko pulezidenti w'eggwanga jajja w'abannayuganda abazzukulu bo sibira makomera nga tebalina musango ng'olemeddwa okukwata pulezidenti waffe owa National Unity Platform atukulembera okwambala obukofiira n'okwata bana abaana batalina musango naye nga buli wagenda ne ku kisaawe ayitawo ng'abwambadde olimba honorable ebigambo bye bisembayo tumalirize omwaka 2023 atwetegekere 2024 tugenda mu lutalo lwa byabufuzi Baidha wakaseda kasembede. Bili abili munganga kariwa. Tugenda mbitalo ya bufuzi. Bana Uganda muzukuke. Ensonga zino wamanga. Kwe tugenda okusinziira okola kampeini zaffe. Tugenda okusinziira nga tulangirira olutalo sematalo. Kuba bibettaka. Ku government yaffe ya National Unity Platform. Ekyo tugenda kukikola. Tugenda okuteeka wenteekateeka ennungi mu universities za government. Abaana bafe okusomera obwerere. Nga ku university basomera bwerere nga bwe basomanga edda bano bennyini abatuwala kata. University nga kusomera ki? Bwerere. Tugenda teeka wenteekateeka sinzigu. Buli muntu aweza emyaka 65 ng'okola mu government. Owummule mu mirembe. Bana abaana abasomye bafune emirimu.
tugendo teka wenteka teka sinzigu eyo kuwangula obukulembeze buno bwegwanga nga tewali kuyuwa musayi. Tugendo tekawo enteka teka sinzigu eyo kunonya akalulu nga buli muntu mumativu nembera ya generation yenu egendo okusitule tofali nga tukendeze emisolo. Jine emisolo ejibibwa abantu ne basasula ne bamala okusasula ate bali ne babba sente nga sente bazibira mu kiro naga mpayo bw'etaano etaano kiro kikumi mpayo bw'etaano etaano kiro bibiri mpayo bw'ebiri ebiri kiro bina eye enkola tugenda kujijjawo. Tugenda kukomya awo enkola ey'okusolooza sente wansi ate ne zisigala mu bitundu we zisoloozeddwa. Nga sibye bino nti zisoloza ate ziweereze mu gavumenti ya wakati waggulu ate bo bazijje wane waffe mu kira bazitwala abimu bazitwale Bushenyi bazitwale Rukungiri eri etava wadde kantu ng'essente ezibonaabona ne bannabya n'abawi b'omusolo muzitwale eyo ey'enkola tugenda kugidibya tuteekewo enkola ennuŋŋamu nga bwe kyali soloza sente zikole mu kitundu. Mwayagala okudibya abakulembeze baffe abajja aba National Unity Platform balemu okukola nga sente muzitwala ate ne tubeegayiro zikomyawo ey'enkola National Unity Platform egenda kugidibya soloza mu kitundu w'oli sente zikole mu kitundu w'oli ey'enkola ejja. Okay. Ebyo byebimu ku bye twetekerateekera okutandika okunnyonnyola abantu ekibataka kijja kuba lufumu. Abakozi ba gavumenti abalemedde mu gavumenti myaka 6-5 oganye okulitayalinga ekyo mu kisuubule. Bana ababbi nga badire sente zisoloozebwa wansi ate ne bazitwala waggulu ate ne zitakomawo okiwulira mu nkola ya gavumenti ez'ebitundu ekyo kya bubbi kigenda kufuma. Okujjawo okusasula sente Makerere ekyambogo ne university zonde za government ngabana bayingira university ekyo kigenda kubeera lufumu kubanga nazikuno bakadde bafete basasulanga sente Makerere balinga basomera bwerere kakati kigasaki okusasula obutitimbe okuvena wansi nga zijja nsasula ate netukane ku university nensasula ate nemaliza nga n'omulimu sigulina nga nagugwa kunonya bunonya nenge bisajja ebikulu ebikadde ebimeze n'envi nebikomawo nebikomayo biremedde mu ntebe z'abaana biremedde mu ntebe z'abaana bisajja mwe bikuze nga bisukka emyaka 6-5 nenga mulemedde mu ntebe z'abaana mutuyamba abaana basomye abaana myaka 3 balina amaanyi balina obuvumu balina obumalirivu balina amagezi babuliddwa we bakola mulemedde ate abaana be muyita jangu nyambeko wano n'omuwaayo katipu ebali nenga tokkiriza tule mu ntebe eyo eye enteekateeka National Unity Platform egirina. Okay, nze Sonko Muhammad Mera Angel ali ku kamera atongere bajukiza ntikola airport pick up sosolo okutambula nafe obokomawo ebweruwe gwanga ngokomawo ne tukutambuza pake wakewo mu kumulyango beti stage the beauty studio basange babuloba ku nsonga yo kunyirira na makeup omulungi ku styling amviri okutimba ku mukolo ebifanagana ko ngebino obo yagadde kuyiga beti ojja kubanga omwe kwatira dala bulunyonyi ni dala tatogera suka wano nako olwalero bibadde ebigambo bya Honorable Kakooza Fred the man nze kenyine tebabinjogeredde nze wache baita disclaimer ati ebigambo nze kenyine ntula ku district ye Wakiso nkulira oluyi oluwabula government ye nze Kakooza Fred anona tota wana nsangibwa kireka ndi mwangu wa kukwatibwa sirina kye nina wadde ekikwanso ekirwana ye nze ekirabo ky'omwaka tabana sasula abe nambole sasula abe kiganda ekiringa ekyuma kyalina ku mubiri gwe musajja mukatoliki aina sapuli ono yanwanira ono yanwanira ekiringa ekyuma kyenda kyalina ku mubiri gwe yanwanira kale tujja kubanga tongera ku programs za fendala boti tuunzi sena ye omwaka ogwa 2023 tuyingira 2024 2023 tabadde mwangu mulinde series za mukwano gwaffe jajja bini yafiira mu nyumba ye Kawempe tuli mukuteekateeka nga nakulaba biki ebiriwo ebigenda maaso n'okujjukira emabega ebyaliwo kale maso kulutimbe. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mwine Uganda, tukwanirizo kuvebweru, iranga tulibete FTFU okutambuza. Tino manjirivu mkufuga, atida kumiwendo, eji sunny day. Katino, gweitezo kupikinga kuchisawi, okutu sewa keuo, tuwe yune. Atida nawe, atikateko gende weru, tuwe kwate, tukutambuze. Okuvira dali waka, paka kuchisawi. Katino mwana tu, tudemu kumenyika na migugu, ngeentambula wedi.
Tukubire kusimu, noti musanvu noti, nkaga mu musanvu, chenda munya, lusanvu abiri mu mwenda, oba, noti musanvu munana, abiri mu mwenda, atano mu biri, chikumi atano mu tano.